Zabbuli ey'ekinaana Mukama, watunuulira ensi yo n'ekisa, wazza obusibe bwa Yakobo, wasonyiwa obutali butuukirivu obw'abantu bo, wabikka ku kibi kyabwe kyonna, waggyawo obusungu bwo bwonna, wakyuka n'oleka ekiruyi kyo ekikambwe. Otukyuse, Ayi Katonda ow'obulokozi bwaffe, era okunyiiga kwo kuggweewo eri ffe. Onootusunguwaliranga ennaku zonna, onootuusanga obusungu bwo emirembe gyonna. Tolituzuukiza nate abantu bo bakusanyukirenga ggwe. Otulage okusaasira kwo, Ayi Mukama, otuwe obulokozi bwo. Kampulye Katonda Mukama by'anaayogera, kubanga anaabuulira abantu be emirembe n'abatukuvu be, naye baleme okukyama nate mu busirusiru. Mazima obulokozi bwe buba kumpi abo abamutya, ekitiibwa kiryoke kituulenga mu nsi yaffe. Okusaasira n'amazima birabaganye, obutuukirivu n'emirembe binywegeraganye. Amazima galose mu ttaka, n'obutuukirivu butunudde ku nsi nga buyima mu ggulu. Weewaawo Mukama anaagabanga ebirungi, n'ensi yaffe eneereetanga ekyengera kyayo. Obutuukirivu bunaamukulemberanga, era bunaakubiranga ebigere by'ekkubo.